Essuula ey'omwenda. Wulira gwe Isirayiri, ogenda okusomoka Yoludaani leero okuyingira okulya amawanga agakusinga obunene n'amaanyi, ebibuga ebinene ebyazimbibwako ebigo okutuuka mu ggulu, abantu abanene abawanvu, abaana ba Anaki b'omanyi era be wawulirako nga bagamba nti ani ayinza okuyimirira mu maaso g'abaana ba Anaki. Kale manya leero nga Mukama Katonda wo ye wuuyo asomoka okukulembera ng'omuliro ogwokya, y'alibazikiriza era alibamegga mu maaso go, bw'otyo bw'olibagobamu n'obazikiriza mangu nga Mukama bwe yakugamba. Toyogeranga mu mutima gwo Mukama Katonda wo bw'alimala okubasindika mu maaso go, ng'ogamba nti olw'obutuukirivu bwange Mukama kyavudde annyingiza okulya ensi eno, kubanga olw'obubi bw'amawanga ago Mukama kyava agagoba mu maaso go. Si lwa butuukirivu bwo so si lwa bugolokofu bwa mutima gwo kyova oyingira okulya ensi yaabwe, naye olw'obubi bw'amawanga ago Mukama Katonda wo kyava agagoba mu maaso go, era alyoka anyweza ekigambo Mukama kye yalayirira bajjajjaabo Ibulayimu, Isaaka ne Yakobo. Kale manyanga Mukama Katonda wo takuwa nsi eno nnungi okugirya lwa butuukirivu bwo, kubanga oli ggwanga eririna ensingo enkakanyavu. Jjukira teweerabiranga bwe wasunguwaza Mukama Katonda wo mu ddungu, okuva ku lunaku lwe waviiramu mu nsi y'e Misiri okutuusa lwe mwajja mu kifo kino, mujeemera Mukama. Era ne ku Kolebu mwasunguwaza Mukama, Mukama n'abanyiigira okubazikiriza. Bwe nali nga mmaze okulinnya ku lusozi okuweebwa ebipande eby'amayinja, ebipande eby'endagaano Mukama gye yalagaana nammwe, ne ndyoka mmala ku lusozi ennaku 40 emisana n'ekiro, saalyanga mmere so saanywanga mazzi. Mukama n'ampa ebipande 2 eby'amayinja ebyawandiikibwako n'engalo ya Katonda, era ku byo kwawandiikibwa ng'ebigambo byonna bwe biri Mukama bye yayogera nammwe ku lusozi ng'ayima wakati mu muliro ku lunaku olw'okukuŋŋaanirako. Awo olwatuuka ennaku 40 bwe zaayitawo emisana n'ekiro, Mukama n'ampa ebipande 2 eby'amayinja, bye bipande eby'endagaano. Mukama n'aŋŋamba nti golokoka ove wano oserengete mangu, kubanga abantu bo be wajja mu Misiri beeyonoonye. Bakyamye mangu okuva mu kkubo lye nabalagira, beekoledde ekifaananyi ekisaanuuse. Era Mukama ne yeeyongera n'aŋŋamba nti ndabye eggwanga lino, era laba, ly'eggwanga eririna ensingo enkakanyavu. Ndeka mbazikirize nsangule erinnya lyabwe wansi w'eggulu, era ndifuula ggwe eggwanga eribasinga amaanyi n'obukulu. Awo ne nkyuka ne nva ku lusozi, era olusozi nga lwaka omuliro, n'ebipande eby'endagaano byombi nga biri mu mikono gyange gyombi. Ne ntunula era laba, mwali mumaze okusobya ku Mukama Katonda wammwe, mwali mumaze okwekolera ennyana ensaanuuse, mwali mumaze okukyama amangu okuva mu kkubo Mukama lye yabalagira. Ne nkwata ebipande byombi ne mbisuula mu mikono gyange gyombi ne mbimenya mu maaso gammwe. Ne nvuunamira mu maaso ga Mukama ng'olubereberye ennaku 40 emisana n'ekiro, saalyanga mmere so saanywanga mazzi, olw'okwonoona kwammwe kwonna kwe mwayonoona, nga mukola ekyali mu maaso ga Mukama ekibi okumusunguwaza. Kubanga natyo obusungu n'ekiruyi, Mukama bwe yali abasunguwalidde okubazikiriza. Naye Mukama n'ampulira n'omulundi guli. Mukama n'asunguwalira nnyo Alooni okumuzikiriza, era ne nsabira n'Alooni mu biro ebyo. Ne nzirira ekibi kyammwe, ennyana gye mwali mukoze ne ngyokya omuliro, ne ngisambirira nga ngisekulasekula nnyo okutuusa lwe yafaanana ng'enfuufu. Ne nsuula enfuufu yaayo mu kagga akaserengeta okuva ku lusozi. Era Ettabera ne Maasa ne Kiberosu Kataava mwasunguwalizaayo Mukama. Awo Mukama bwe yabatuma okuva e Kadesubanea ng'ayogera nti mwambuke mulye ensi gye mbawadde, ne mulyoka mujeemera ekiragiro kya Mukama Katonda wammwe, so temwamukkiriza so temwawulira ddoboozi lye, mujeemera Mukama okuva ku lunaku lwe nabamanya. Awo ne nvuunamira mu maaso ga Mukama ennaku 40 emisana n'ekiro ze navuunamirira, kubanga Mukama yali ayogedde ng'agenda okubazikiriza. Ne nsaba Mukama ne njogera nti, ayi Mukama Katonda, tozikiriza abantu bo na busika bwo, be wanunula olw'obukulu bwo, be wajja mu Misiri n'engalo ez'amaanyi. Jjukira abaddu bo Ibulayimu, Isaaka ne Yakobo. Totunuulira bukakanyavu bw'abantu bano, newaakubadde obubi bwabwe, newaakubadde okwonoona kwabwe. Ensi gye watuggyamu ereme okwogera nti, kubanga Mukama teyayinza kubaleeta mu nsi gye yabasuubiza, era kubanga yabakyawa, kyeyava abafulumya mu ddungu okubatta. Naye be bantu bo,
era bwe busika bwo be wajjamu n'obuyinza bwo obungi n'omukono gwo ogwagololwa.